Waliwo amawulire agava mu State House eri General Yoweri Kaguta Museveni nga mawulire gano galaga nti alumbiddwa omuzimu Gwa Idi Amini dada ne gumukola ebyaswakaba mbu gumusabudde empi gumusabudde emisambagire n'embooko mbu n'ayandayanda bwagwa bwayimuka bwaddawo nga gumulanga kimu kuba nti eggwanga lya Uganda alidibaze nga gumulanga nti eggwanga lino lirina kubanga likulemberwa bannayuganda, eggwanga lino lirina kubanga bannayuganda basuubuzi abakukutivu, eggwanga lino ebyenfuna byalo bino banga biri mu mikono gy'abannayuganda, eggwanga lino bannayuganda balina okubanga bafiibwako okusinga abagwira nti naye Idi Amini dada omusingi gwe yazimba buli byonna bye yakola Museveni abidibaze. N'olwekyo omuzimu gunyiize ne guva eri akookolo gye baamuziika eyo mu biseguusi gye yateekebwa munnange ne gujja ne gulumba General Yoweri Kaguta Museveni nga gumulanga kimu nti akomye takiddamu okwogera ku linnya lya Idi Amini dada nga amugeraageranya ku ye omutemu. Idi Amini dada ayongedde n'okujja obujulizi nti General Yoweri Kaguta Museveni akoze ebikolobero bingi era ne mu gavumenti ya Idi Amini dada General Museveni yakolanga ebikolobero ebyo okubuzaawo abantu n'okubatta era n'ebirala bingi nti aye ne kati azze ku linnya lye adiibuuda azannyiramu akyambagala ate ng'omusajja yaleka ebirungi bingi byakolera eggwanga Uganda. Nno Museveni agamba nti takyagala muntu yenna kuddamu kumugeraageranya ku Idi Amini dada kubanga omuzimu gwe mukambwe ate mbobeereza Museveni emabega bw'oyogera ku Idi Amini dada oba omugeraageranya omutemu ate nga Museveni si mutemu. Abannayuganda ab'enjawulo bavuddeyo ne basekerera General Museveni ne bagamba sonsomiro kajanjaalo ko kiwulire omuzimu kawukusabule mbw ate era tusaba gukubira eddala gukutwale nagwo gye guli bannayuganda bafune emirembe. Ekiri e Uganda kissa kinegula bintu si byamangu si birungi nnyo eri General Museveni ne bannayuganda bo bawongedde okuwa obujulizi nga balaga nti Idi Amini dada yali wanjawulo nnyo era tali enkana Museveni tali mwenkanankana wadde kayinki n'akamu ne bwakola emyaka 10 nga pulezidenti wa Uganda tali enkana ku byabugagga oba ku kulaakulana Idi Amini dada ku yakolera eggwanga Uganda. Anjaso tufune amaloboozi gano oba akatambi kano owulire omanye eddala Idi Amini dada bwakambuwadde era batagenda kulekera Museveni mirembe nga alina kusobola kuva mu ntebe n'agikwasa pulezidenti Kyagulanyi olwo omuzimu gulokiguddeyo e Magombe gye bateeka Idi Amini dada olwo owulire embaga. Katutandike n'akatambi ka Idi Amini dada kano. Took this decision for the economy of Uganda, and I must make sure that every Ugandans get the fruit of independence. Since independent, actually Uganda is not yet independent, I will say that, even when the British handed over on the 9th of October 1962, the Uganda still not yet independent. Uganda will be independent after this, my decision, after I want to see that the whole Kampala street is not full of Indians. It must be proper black and administration in those shops is run by the Ugandans. Would you like to get all Asians out, really, sir? Yes, they must go to their country. Even nationals of Uganda. If they want to go, they are welcome to go. What will happen to these people if they don't go by the time? I think they will be sitting like they are sitting on the fire. I will tell you this. You just wait after 3 months. What will you do to them? Okay, you will see. I think they will not sit comfortable here in Uganda. I will tell you this. I must actually tell you the truth. Have you asked the British to take them away, sir? I am not responsible for building them transit camp. Have you asked the British to take them away, sir? Yes, it is the British High Commission is here, his responsibility. Yes. I have told him. You said you wanted to teach Britain a lesson, President. Why is that? And that is now lesson I am teaching the British. I am teaching now the lesson because I am correcting them from the mistake they had made. If they had think before earlier that there is the African here who can even work under building the railway with the instruction given to them by the British, this problem will not happen. Isn't this going to end your friendship with Britain? I don't mind ending. What are you giving me? What is more you are giving me? British actually deceived me last year, giving me £10 million. They never give up to now. When I had a really very critical problem of finance up to now. Now I don't want that man again. And now they have given
I think every year 4.5 million every year. But this, even if they withdrawn or they take it away, it will not marking time Uganda even 1 minute. I must make this clear. But the British are my best friends. I which I understood that. It's been made about the export of. Ampuliriza ebyo ddoboozi by'owulidde tuzanya lya General Idi Amini dada ddoboozi eryo tulizanye kubanga twagadde tukubuulire awo yali ayogera ku kugoba abayindi 7 ng'agamba ayagala street zonna ez'e Kampala mubeeremu baddugavu nga be baddukanye eggwanga eky'oluzungu si kye kikulu naye nze kye neewuunya b'obadde owulira boogera oluzungu bannamawulire ba BBC be baali bamuyintavinga yabiwuliranga ati era n'addamu awo wali ekikulu be yaddangamu ng'oluzungu si lwe lutuufu naye kubanga omuntu atamanyi gwe baga nti teyasoma toyinza kuwulira toyinza kuwulira kibuuzo naye mmwe muwulidde ng'ow'amawulire amubuuza ate era ng'addamu ebyo byennyini. Idi Amini Field Marshal butwali mu lutalo Ssematalo olwokubiri yalwanira mu kitundu kye bayita Westminster nga mu Westminster ye yali owokubiri mu komanda omuzungu nga ye yamumyuka yalwanira omwaka mulamba era nga boogera Lungereza. Kale President Museveni addamu wano. I mean, a little bit short on the grey matter. You know how the British speak. A little bit short on the grey matter, but a nice chap. So when Amin came to power, the West were supporting Idi Amin. Can you imagine this a character called Edward Heath? Edward Heath, the Prime Minister of Britain that time, recognized Amin in 10 days. Recognized him. They said, Amin, a little bit short on the grey matter. You know how the British speak. A little bit short on the grey matter, but a nice chap. How can somebody be short on the grey matter? Grey matter is a slang, I don't know what it is, meaning brain. That is brain, stupid, but is a nice chap. No, I mean, doesn't. Doesn't care about the socio-economic issues, doesn't care about the African issues, Pan-African issues. We say, no, I mean, out, get you out. And that's why I would like people really to know what they are talking about. I mean, thought it was a joke. He came, he was welcomed, of course, by some people around Kampala. Webale eddoboozi lya President Amini ng'ayogeza abakulembeze bali. My President Museveni ng'ayogeza abakulembeze. Mwami Semango njagala tutandikira awo budde twongera zigenda mu 7 ziweze ndowooza. In fact zigenda kwera mwenda. Okwera 7 programu ensonga nange Saamu bala amagala njagala kwebaza gwe atugoberera tuli wano mu kibuga kye Mubende tusinzira okweza. Robert ogamba kibade wange sema mutabani wange ye mugwe mutabani wange nabasalidde soda wonga sinamula. Mutabani bangi bakola ebyafaayo. Yes. Nyina omusajja gwe nali njagala ennyo yali Hamani Basudde. Muyimbi. Endako e Bulaaya n'alaba bingi ng'ate byangu okukola. N'agandi nti ekiri e Bulaaya simanyi ky'oba buli kyakiba e Uganda olulala bwe kiriba kyakubaawo ŋŋamba abasinga tulibeera yeeri Magombe. Era yafadda. Kati nti bye yalaba e Bulaaya yasanga n'ebikadde nga bakyabikuuma. Ebikadde ennyonyi yagaba batuuka ku mmeeri nga ya myaka nga 3 egyayita naye nga bw'obituukako biteŋŋana buli ava e Bulaaya avudde mu nsi endala alabe ku bintu ebyo ng'ebijjukizo. Era n'akugamba nti si kkanisa Kereziya oba mizikiti ebyo byali bya buwangwa mu bufunza amasabo abeeri bwe babagamba ng'ebyajja bifuuka eddiini. Byonna nannyonnyola emboozi ti singa tebaakuuma ebyo n'ebijjukizo kuba tuli ku kigambo kijjukizo singa tetuliiwo singa tolina kiki kubanga bw'otunuulira community zombiriri community empya n'enkadde byasimbwa ku mulembe gwa Amini naye we yabireka ku step ku gundi ku level kwe yabireka nakati kwe bikyali abantu bangi bazimbye ennyumba ennene bayongera nga balina obuyumba bwabwe obutono bw'aba ne space akalekawo afadhali n'alundiramu enkoko naye nga buli ajja asobola omulaga nti natandikiraawo n'omuzzukulu n'omwana akuze n'ategeera ti omuntu asobola okutandika bw'ati n'afuuka wano naye nga yava eno bw'ati
owamina tu wabadde otuuka mu kyonde waffe gayaza ennaku zino nga bw'oyogedde ennyumba enkadde ey'amaka ey'obudongo bw'ogitunulako kati toyinza gitegeera bagiziza bujeera bagikuuma nga kijjukizo kisi kirungi bayidhawo abazadde abasinga ne bobeera n'abaana nga bakuzimbidde enju empya abazadde abasinga bagaana enju enkadde esigalewo yezimbe eyiye naye eri katulekesema ng'agende maaso nja kubawo kakati mu kino tuyina ekizibu mu nsi mu ggwanga eryetaaga okusabira ennyo naye lwaki NRM erowooza nti no yo yeyo tewali mulala yakolako birungi tukyayina ekizibu kimu abantu kwe kugenda ne boogera ku kigambo NRM kigazi ku bukadde 45 bwe tuyina oyinza okusingana nga mulimu obukadde 10 oba 10 n'omusobyo naye nga kigambo ekikyonoona ng'oluusi kitambulira ku muntu omu nga ye yaleeta n'erinnya abalala ne bagoberera nti mu kino omuntu yenna wano mu Buganda ne Bunyolo bw'owala n'omufu oba mubi nnyo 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 bani okuwala n'omuntu eyafa oba mubi nnyo era bw'olaba ng'omuntu yenna ng'awala n'omugenzi oba afudde ng'okyayombesa omuntu omugenzi oyo mudduka gwakyali omuna mudduka ova ewaawo Amini nga afudde emyaka mmeka 2 ate onzijukiza mu Buganda bw'olaba omuntu ayomba n'omufu kubanga buli mulamba gyonna gye tubaako oli ne bw'aba abadde mutemu mubbi baga omuntu ono atusadde nnyo abadde mukozi kubanga omutebulwako kalungi naye ngeno mu bimwanyi wansi boogera omusajja oyo kagende naye mumpola kakati wano teri mutuukirivu ensonga lwaki nyina omuntu gwe nali ngamba nti tewali gavumenti etasobola kukyuka kabe y'Abamerika tewali tasobola kasita oba nga tosula na Katonda ku buliri naye asula na Katonda ku buliri yayinza okukola kino so n'olwekyo nti tukyayina ekizibu mu bukulembeze bwa Uganda Mwami Museveni singa abadde mbadde nkola information yafa nga 16 August 23 singa Mwami Museveni avaayo n'ayogera ennyo ku Obote gwe yagenda ayogereza abantu bonna Baganda Banyolo bakimuyingira amagye ennwanyisa Obote mubi nnyo singa gwayogerako ensi eyandimuwuliriza naye amubuuka n'agenda kwoli gwatajjako ate abanga mulaguzi agamba ogwaze okutereeza ki muliraanwawo gwe tojjukira nti ne munnimiraawo yali yakuloga ng'omusajja alwadde bintu birala nnyo ayinza okutabula ensi yonna Amini nze nazaalibwa ku mulembe gwa Amini era bwe boogera ku 72 nze ndi wa 73 naye ebintu byazaakola ne bw'oba tewamulabako n'abazadde abanyumya kamba mwe bajjanga ssente kubanga engoye zaakolwanga wano kyaleeta abantu okutunda pamba n'abeera n'akatale nnyo waggulu abantu bayinanga ze bayita stores ezo kwe batundiranga ebirime kubanza ejjajja wange azaala taata omwami Kazaana omugenzi ye yalinga akulira zibutologozi maddi zonna kati store eri awo nga ye mukulu bonna we baateekanga kati nga wayitawo emyezi nga 3 buli omu ne bagaa ku zino ssente nga tetulina kusasula nti nze njagalako eggaali nga byakubuukinga ne babireeta kakati ti omusajja yakola ebintu bye boogeddeko ebingi nakasongola olwalera abantu gye babeera gye tukolera amasasi gye bakola ebyo byonna byali byani Amini nti kati Amini ku bye yakola byonna bwe boogera ku kijjukizo owulira nga kimugwana kuba eriyo n'abatakoze nnyo ne tubabbulamu enguudo mu Kampala mu kino ekintu Semango tuyigamu ki bw'otunulira ku kigambo kijjukizo kubanga n'abantu baffe bavuddewo ne basikizibwa abalala naye ne batandika okubavumirira buli kaseera olinaga nti oyo yali mubi nga newe yamuvuganyiza yagambanga mubi n'atuuka n'okuwangula akalu n'asigala omuntu oyo nga mubi naye ng'ekyamazima waliwo ebintu byeyekola kankuwa ekyokubulakiramu oyayinza abantu kati nga Meja Kakoza kampe kyakulabira ku kya Meja Kakoza nti buli muntu emubende yakimanya nti Meja Kakoza yayagala nnyo abaana b'emubende bafune emirimu nti ekyo ne baba omuwangula oba tewamuwangula ekimu ekiri kikkirize kigaane yakirina
kuga tukijja waggulu omuntu wa wansi akitegeere kuba one wano waliwo mu Uganda nolaba omuntu nga gambire ndogundo yali mubi naye nga bambi waliwo ebintu byeyakola tulina ekizibu ky'obujja wano obujja bungi nnyo tetuyinza kubulekayo nti oba baliyitana fubitizi kyovudde owulira wano nga njogera ku hope saani kikoza olwokubanga ontegedde bulungi nti ebyo bintu tulina byajjamu simanyi ndi abayika gundi kadi yange ndiabona manya etinde bwanja kulikwata adaga olwaleero oba enkya mbw agenda wambasada mugamba nze mukama wi ate anaakola atya emirimu mubende nga tazze wange kasita kati bonna baabo bannaalongo tindye bannange ate no netindye bwannaalongo kazaabika emipiira nagambe katonda wange eke newuliza muloza palamenti waliwo ennaku zino akacyayi ke banywa nako katabusa mu palamenti abasajja nga tebabazaala ate kati abakazi babazaddemu baki wamma kakati ekizibu kyembadde ŋŋendako nti mwami Museveni bw'ogamba ekijjukizo oyinza okwongera okubbulula emitima gy'abantu balaba Amini ebintu bye yajja akola bw'otakikola tebabiraba kuba buli bweweeta ekintu kyonna oba mu mawulire abantu batandika okufolowinga ekinaava mu kijjukizo nga bambaga tukoleyo akatabo ka Amini ne bye yakola kati ebyo omuntu bw'aba alimu obujja agabwa temugeza mutandiikiriza mbalaba kati embeera eyo olumu eyinza okujja ate nga mwami Museveni mu myaka gy'afuza 37 bwe bagereegeranya n'emyaka 24 bali banne gye baafuga mulimu bingi nnyo nnyo ebirabwako eby'amaanyi ku magombolola luddawa kyalenjinga nnene nnyo ku bantu bano ye butakyogera oba oli awo naye ng'ekizibu kwe kiva Amini okubasinga okukola ebintu ebirungi yali nsonga emu nti omuntu yenna ng'ayina abaweereza baakola nabo bw'ataba mukambwe tebayinza kukola Amini bagamba yalambula bulambuzi guudo lwa Namirembe Road n'asanga nga bakalumaliriza n'agirako bw'atinakoonako yatunulamu butunuzi ati n'abuuza inginiya yaani yakoze wano bweyo teyasula mu ggwanga oba owulira okulumirirwa abantu n'olaga nti okulembera abantu njagala kutwala nte ziri zitya nti kuzijja nno okutuzitoa Uganda sente empitirivu nnyo z'ennyonyi za mmeka tisente bwe ziti 15 ze yatumya 12 ne ziyiika e Uganda ate ne zitandika okukolamu ssente nti Amini oli bw'ayogera ku bantu obukaddana mu ffe bino banange ebyenali mutwagala tuwogere amazima bw'oyogeranga gw'oyagala kuwaana bitaliiyo wedde tuli mu Paris modo tuli muki si kyekikulu ekijjayo abantu wano mu bwavu nti Amini we yafugira abantu bali tebawera bukadde 10 naye mu butono omutono ogwo gwakola ebinene nnyo nga kati tuli obukadde 4 tugenda mu 5 n'omwana ali mu lubuto aw'omusolo era bw'agenda mu kiriniki oba okugula juisi gwayoyeza olubuto agulira okubeerako omusolo kati Uganda Revenue yazimbye offices e Masaka naye Mpuuga Mathias bw'abadde ayogera ku mukolo gwe yagambye tetwetaga ekikulu si kyakuzimbawo bizimbe naye twetaga Uganda Revenue abanansi kiki baagala balabe nga ssente omusolo kubanga Uganda yemu ku mawanga agakuwa emisolo emingi ennyo naye yagambye twagala emisolo gino tugirabe mu malwaliro tugirabe mu nguudo tulabe emisolo mu masomero ng'abasomesa balina quotas ng'abasomesa bali ekyemisana okimanyi nti abantu boogera ku kyamisana ky'abaana teboogera ku kyamisana ky'abasomesa ati naye n'abasomesa tebalya kyamisana ku masomero naga nti omulembe guno nga in fact abantu abalowooza nti omulembe guno gukoze nnyo bayinza oba nga balowooza mbu kyamulwaki kubanga omusolo guli waggulu kyenkugambye basoloza ssente nyingi naye bikolebwa bitono bweru tutunuulire ebintu bikoleddwa mu disitulikiti y'Emubende gwe togenda wala gwali Emubende wano n'abaliraanye Emubende gavumenti enkadde ze byakola tutandikire ku barakisi zaawo ezawano zonna Museveni yazikola ojja kulaba muli faalo bwe bakubuuza Emubende kyakolebwamu genda ku magombola ebitebe ebiri Museveni yabikola kyenkugambe tutole mu myaka 24
gwali ku ggombolola lyeyo olabe omukulu ono myaka 37 akoze biki ole ne bali ababiri mwena bwogenda obajajinga baba waggulu nnyo bw'oyagala obogerako oyinza okufuna ekizibu kati nsonyi zino ziba nsonyi emyaka 37 enguudo ebutologo bagambye zabomosa abaana tebakyasoma Amini yali atandise okukola enguudo mu myaka 8 nga mwakoledde ebintu ebyo byonna olowooza singa Uganda wakyaliyo oluguudo olw'ettaka nga limu n'ebinnya kyetugezaako okulaga nti omusolo omutono bannayuganda gwe baawanga yagwa value bannayuganda ne babeera nga bamativu tebagufunye naye bwe ku bukadde obungi bwe tulina ng'omusolo guli waggulu nnyo amafuta nga galiko ssente buli liita nawulira kuliko 1,400 okitegedde kitegeeza ssente z'omuwa omusolo abaweereza bano ab'omu kyaki bwe bagenda eno mufu abawa ebirabo sente tezigenda mu kabbo bwe bazijja mu kabbo bwe baziteeka mu nsawo ne batuusaako ze batuusizza ekyo kyabulabe kyegaya baweereza mwami balaba ng'olina abakozi wano bonna bonna nooba nga toli strict zino programu singa nfu oyiti teyandi kutenda kyaluberere kasita gwogera mukolenga bwemulaba kakati wano Amini we yasingira abakulembeze bonna abakabaawo nnyo buli kimu wawulidde ennaku ezo nali nyina wensoma nga pulezidenti w'e Rwanda waliwo minisitule gye yawa okubaako kyekola bwe yagenza okirambula yasanze gadibengala yagambye minisita nga sinaba nakugamba kugoba sooka osasule sente zino zo zisasule kyetugamba nti abo balya mmere ki Betty Kame kalondoozi wa sente z'omwe w'omusolo kalabala kalisoliiso yakugambye obutabalika 25 gavumenti bwesolooza URA bwesolooza 10 abaana babulya tebulina kyebukola balya bulye nze ndowooza eggwanga lyetaaga kati olijja mu mikono gy'abasirikale lifuneyo civilian nti Obote wadde baamuwamba amagye ge gamulimu okukontrolinga ye ng'Obote yali ategeera ebintu bye nga civilian okutambula obulungi era bw'otunuulira olutalo lwa Amini ne Museveni lwabwe lw'abasirikale kubanga ono nnaku 2 nga yakayingira mu bukulembeze ono n'ayingira okumutandikako ne batandika kwekuba mu lulimi lwa kisirikale so ndowooza mu byonna weetaagayo ko civilian omuntu ajje nga civilian aba ategeera ebintu by'abantu wansi ba civilian oba oli awo bwe bayinza okutambula amajoro nago gaba gatambula nga gali mu ange yaago ne ministry zino ziyinza okutambula obulungi naye kati wano osiŋŋana ng'oba oli awo buli order efuluma oyinza okulowooza buli wamu magye ge gafugawo webale nnyo webalye ddala mwami Ssemango obudde butukutte endoozi okomaawo ampuliriza programu ensonga mwanyina mukyala wange Hawa Ssemakula ndowooza embeera mugiwulira ebyo ebiri mu ggwanga lyaffe Uganda bye bitambula bwe bityo General Museveni Omuzimu Gwa Idi gukyamuli ku bwongo buli kaseera alowooza ku Idi Amini Dada kubanga Idi Amini Dada bye yakola byali byanjawulo okusinga ate ku ye General Museveni byakoledde eggwanga Uganda n'olwekyo buli kaseera atambulira mu kutya buli kaseera ali mu kutya ali mu bweraliikirivu yeeraliikirira tamanyi kikigenda kuddako tamanyi kikigenda kubeera mu maaso ye bw'anaavaako gavumenti eneeyogerwako ki abantu banaajogerako ki tamanyi naye kennyini yeebuuza ebibuuzo bingi kuba asobeddwe kano mu kibira okubanga abantu n'obuli eno bakyatendereza Idi Amini Dada y'ensonga lwaki alwana nnyo okulaba ng'akuba erinnya lya Idi Amini Dada obutaddamu kubanga lyogerwako obutaddamu muntu alisinyaako era bw'olyogerako guba musango gwa naggomola n'olwekyo Idi Amini Dada yali wanjawulo byonna byakola byali byanjawulo General Museveni
kyovulaba nga amusula ku mutwe amukoona wano ne wali era bwe balaba Kyagulanyi alaba nga Idi Amini dada kyovulaba ensangi zino ayogera nnyo ku Idi Amini dada kuba alaba ne Kyagulanyi wakwatira bwati Muntebe agenda kulakulanya ensi eno Uganda buli munnayuganda yeyagale kale byebyo nno ebiri mu nsi yaffe naye twongera okwesabira n'okulwana ennyo okulaba nga tutereeza Uganda eno naye nga tujjako tukyali bujja mu 7 Idi Amini dada yeekemba yamenkawala neyekyanga neyekalakasa najjako Milton Obote naffe bannayuganda tulina okwekyanga tulina okumenkewala tulina okwekalakasa mu mbeera yonna tujjako gye ne mu 7 bwe tuba tunayagala ekulaba eddembe n'enkulaakulana mu nsi yaffe mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako mwebale kutwagala mwebale kutugobereranga Omukama Katonda gwe nsaba bankuumire Ddunda Lugaba Namugereka banywanyi mweraba